head teacher omukulu w'essomero. Head teacher omukulu w'essomero. Whosoever that heads a school is called a head teacher. Omuntu yenna akulembera essomero gwe tuyita omukulu w'essomero. So head teacher omukulu w'essomero. Teacher omusomesa. Teacher omusomesa. You get? Nti omuntu asomesa abaana gwe tuyita teacher in English. Go and call me teacher Slivia. Geno mpitire omusomesa Slivia. So teacher omusomesa.